omugenyi omukulu omukolo guno Sheikh Yusuf Suuza Kayongo n'abakulembeze kwa Sheikh mikwano gyange baganda bange abakulembeddemu okusoboddwa tusanze etambula mwenna abali wano bassebo ne bannyabo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mirabidde girimu naye mulamusizza. Shukuru kiri wajibu kubanga bw'okiremererwa oba otambulira ku njegoyego y'obukafiiri Kurani ebyogera la in shakartum munanneebaza la azidannakum ng'ekyo kye munneebazizza nga mbongera wala in kafartum naye we mulemwa okunneebaza ne mukaafuwala fa inna adhabi la shadid ate ekisobola okubamu ekyo emunjuliranga shadid kyamutawaana nnyo Kurani wegambye. Kale nno ekintu ng'ekyennyume kyakyo kyokyanga asidi oba oyagala nnyo ekintu ekyo kikole owone asidi oli eshukuru eno shukuru eri ezadde ate ne shukuru okukomyawo mu lugendo olutukuvu. Allah subhanahu wa ta'ala atuwa ezadde ng'akabonero akalangirira nti kati ofunye ekigenda okukuvunaanyisa singa okikuza bubi nekimenya amayumba g'abantu ne batandika okugamba nti kyana kyani kino. Bwe bagamba nti kyana kyani kino ng'ofuna ekibi kyakyo naawe ng'okyaliwo obanga oli mu kapuliyo ani yakuza kino kakati nno ofunye extension kati ibada si yoyo yokka olina n'okukola omwana ono abeere wa ibada. Mungu alimwegamba nti naye ekyana kino lwaki tekyafiibwako kati ofunye ekinakuvunaanyisa ate era ofunye ekiyinza insha Allah okutuusa mu jjana kubanga omwana oyo au waladun salih oba omwana muki mulongoofu yadde olahu asabira oli eyagenda edda mukadde we. Kati ne twagala kulondako kino ekiri ku sayidi ennungi ekiri ku sayidi ennungi fetugezaako ng'abantu ne tusomesa basabira edduwa bano abaana bano Allah bawonye ebizibu nebisigadde kati ebisigadde ne tugamba Allah ayi Allah ekyo bwatugamba tukikoze kiremu omukisa. Nahnu ma'murun bil wadhifa Katonda yatulagira kuteeka mu nkola ekyo kye yatulagira labi natija tatuvunaana nnyo singa biba tebivuddeyo bulungi. Otegedde labi natija oba tebivuddeyo bulungi naye nga kyeyagamba okukola okikoze kira kino ne kino ti ayi Allah byewagamba okukola bimaliriza kati bisigaza mu kisabu. Katonda takuvunaana nti lwaki tekyavaayo akuvunaana lwaki tewakola niba kino kivuddeyo kati aba tajja kuvunaana. Ezzadde lino era kuba kulangirira tegundi okuze gundi okoze eki okuze kati ate ono yalina okutwala erinnya lyo mu maaso tandika okutegeka ebinakufuula omuntu omutuufu mu maaso ga Allah okuze omwana wa gundi kasi omwana bamugira bamukungiza ti akuze omwana nga akuze ate ate gwokaddiye
era ezzadde lino abaatusooka baalifaako nnyo, baayagalanga nnyo Allah abawe obulungi abuwe n'ezzadde lyabwe, ng'ono Ibulayimu gwe tujjako eddiini eyatufuma erinnya ly'Obusiraamu bwe yamala ye ne Ismail mutabani we okuzimba Kaaba, yasaba edduba nti rabbana waj'alna muslimayini laka, tufuule abantu abeewaayo ku lulwo, abateefaako buli kimu ne tukiwaayo ku lulwo, wa min dhurriyatina, ne mu zzadde lyaffe, ummatan, oggyemu abantu muslimatan lak, era abaneewaayo ku lulwo. Tebeesabira bokka nga bo abali awo, baagattako n'ezzadde erinajja oluvannyuma. Era ezzadde eryo lumu Nabi Muhammad Rabbi agamba rabbana wab'ath fihim rasula, ayi Allah, bano abantu wendese mukyala wange n'omwana wange batumemu omubaka. Ne wayita emyaka 25 Nabi Muhammad n'azaalibwa. Yazaalibwa nga nabbi, n'atumwa, n'afuuka omubaka ku myaka 4. Oyo musajja obwannabbi si bwe yafuna ku myaka 4, obubaka bwe yafuna ku myaka 4, naye okuva mu buto oba nga tannazaalibwa nga nabbi. Ekigambo obwannabbi ozaalibwa nakyo, obubaka kyofuna oluvannyuma. Yagamba ana da'awatu abi Ibrahim, nze Muhammad, nze kwanukulwa kw'edduwa ya kitange Ibulayimu gye yasaba wano emyaka 25 egyali giyise. Rabbana wab'ath fihim rasula, ayi Katonda batumemu n'omubaka, nga aleka ezzadde eryo e Makka, batumemu omubaka. Egamba nti nze bwe yali asaba, ana da'awat abi Ibrahim, nze kwanukulwa. Kakati tunuulira edduwa bw'etambula emyaka 12, edduwa ngitulimu wakati n'etambula mu zzadde eryo nerivaayo bulungi okumala emyaka 12. Nabwekityo nno n'ekikolimo nga bwe tugenda okulaba. Era Allah bwamugezesa, bwe yamugezesa n'ayita ebigezo, bwe yabiyita Allah n'amugamba inni ja'iluka linnaasi imaman, kati ngenda kukufuula omukulembeze w'abantu. Qaala Ibrahimu n'agamba wa min dhurriyati, nze nkitegedde ekyange n'ezzadde lyange nalyo oliwadde ekkula eryo. Teyeerabira, teyagala kubeera yekka. Omuntu omutuufu tafuna bulungi na bulungamu yekka, buli kaseera agamba wa min dhurriyati, n'ezzadde lyange. Mutegeera? Akaddako omusijja kakola ki kukamalayo. Obanga Allah wagamba nti inna Allaha astafa, Katonda yagenda n'asukkulumya Adama. N'asukkulumya ani? Ate Adam yasukkulumya ani? Wa Nuhan, ne Nuh, wa ala Ibrahim, n'enju ya Ibulayimu. Walaba okusukkulumya n'enju ya Gu, wa ala Ibrahim, n'enju ya Ibulayimu, wa ala Imran, n'enju yani ya Imran ala alalamin, kubasigadde dhurriyatun ba'daha min ba'd. Bwe tutyo nno tujja kuba tuleeta ezzadde nga ono munene ne bazadde banene babayite enju ya Gu, al Ibrahim, al Imran, al Muhammad, ono ali mu tahiyatu zabbe. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tokomaawo, okomaawo ng'esole efudde. Ayi Allah, saalira ku nabbi kwani ala sayyidina Mukama ku nabbi Muhammad, wa ne ala ali Muhammad, n'enju ya Muhammad. Kasi kyakomawo nti Allahumma salli ala sayyidina Muhammad n'okomaawo ng'esole efudde. Kubanga nabbi Muhammad tali yekka, kama sallaita, nga bwe wayiti Musa. Ekigambo swalla badde tekivunudde kusaalira, nze sitya bigambo nabibinkiramu. Swalla kusaalira oba okyali mu Luwarabu, oba okyali mu Luwarabu, swalla kiki? Swalla buyungiro, silatun buyungiro.
inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi, katonda abayagadde okukola ekintu kyonna ku nsi. Yusalluna ala nabi, ayungira ku nabbi kwayitira. Bweyagala Qur'ani eneke mu bantu tekyagwa bugwi, kyayitira ku nabbi Muhammad nga bwe buyungiro. Ya ayuha alladhina amanu, nammwe abakkiriza, sallu alayhi, muyungire ku ye. Ate oyagala kusaba Allah ate nabbi Muhammad omugjeewo gwomanyi, sallu alayhi, nammwe gwe muba muyitako muntuukeko. Kati bw'oba tobitegeera ebyo gwomanyi, jangu olimba abantu wano tebana kusalira baana nga toyise mu nabbi Muhammad, olimbi oli nawe weelimbi. Bayitira mu nabbi, Allah ne bamalayika be bayitira mu nabbi. Ate yusalluna ala nabbi, kyebagala okukola mu nsi bayita ku nabbi Muhammad. Ya ayuha alladhina amanu, abakkiriza bokka bagambe sallu alayhi, nammwe muyitirenga ku ye. Atali mukkiriza amujereke, mbunange nsobola okwesabira Allah nga tali Muhammad taliiwo, gwomanyi. Akigamba bakkiriza bokka, ya ayuha alladhina amanu. Enju ya gundi munene n'enju ye bannene. Muhammad munene wa al Muhammad n'enju ya Muhammad bannene. Ensonga lwaki kiri kutahiyatu ye. Kati oli mukwano gwoyo Musalla ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Omukwano tegukuma kuono yekka, wa ala ali Muhammad, n'enju ya Muhammad. Bw'oba totiriiridde busiraamu bwe kityo bwe kiri, bw'oba obutiriiridde gwomanyi. N'olwekyo kandabe min huquuq al-awlaad, ezimu ku rights z'abaana kwe kumukolera nnyina omulongoofu. Tobeera nti oyagadde okuzaala omwana ate nga gwe babuziba n'olyoka ogenda onoonya anaabeera mama w'abaana bo. Wali ekiro wali oyo anaabeera mama w'abaana omulungi, wali ekiro wali naawe wanoonyezebwawo mama w'abaana bo. Obo min huquuq, ebimu ku omwana byatovunaana kwe kuba nti walonda maama omulongoofu. Ekintu kyonna ekiseerera olwa maama omukyamu bwe wamulondera ogenda kwetika obuvunanyizibwa ku nsonga eyo. Era nabbi yatugamba nti anduru, mutunulire nnyo omuntu gwe mwagala okuba naye okuleeta omwana. Mumutunulire nnyo, mumwegendereze nnyo, fa ina al-irqa dassaas, kubanga omusaayi gulinza gukuleetera by'otosuubira. Omusaayi gukuleetera abasezi, temuserangako. Ontegedde omusaayi eyo mu bajjajja eyo nga waliwo kasenga tokitunulya bulungi, maama omulungi. Maama oyo abeerenga omulisa halaali, naye ate gwe oli mu haramu njereere. Ne bwafunye olubuto awaka oleeta haramu mwereero, omwana ali haramu. Waba omwana muluuto aba alya, omwana ali haramu, amutandikire mu lubuto. Min huquuq al-awlaad, ezimu ku rights z'abaana bye batuvunaana nti bwe nali nga ndi mu lubuto nga tetuwandiisa haramu. Mba nkedde ku poliisi wali Old Kampala, esa omusajja anyirira ng'ali mu mabega wa mitayimbu, nga bwagire bw'ati mugamba bwagye mangu, njagala fawuni essaawa 3 ali mitayimbu, bagire mangu ayakulya kuteekayo koti bakina batya ekyo basobole omutamangu bakitali njagala fawuni essaawa 3 atuma n'obudde kusaba sana nga siri wano ajangu emangu afande gundi kati nimugamba gwe wenna kiki nakati waayi
mata g'abaana owulira zenna nsanyala amata g'abaana amalungi galeeta wano omuntu wano oba abaana oli mukututta busi amata g'abaana gabadde amalungi tegaleeta muntu mu mitayimbwa. Kati omwana alye ku halaali ng'ali mu lubuto ate nga tezinasukka nnaku 7 omwana asalirwa akiika. Katonda asaasire abaagisalirwa nga ekoze eki zisuseeko, naye akiika yalibadde nga ebigendererwa mu akiika tebinnaba kubuuna mubiri gwa mwana, kubanga webibuuna kiba kizibu nnyo okubijjamu. Akiika eba saddaaka, akiika eba ki? Saddaaka. Ate saddaaka eyo eba na ya musaayi, etangire ebizibu ebyakolwa bajjajja n'ebikolimo ebyakolimirwa bajjajja nga tebinna kutuulamu. Senga eyakolima agamba nti ankoze kino ne kino, naye abaana n'abazzukulu kigoberera abaana paka ku jjajja ow'omusanvu, ku jjajja ow'omunaana. Jjajja ow'omunaana nga yakolimirwa, mwetikka ekikolimo ekyo, mwetikka ekiri ekisikire. Kati nga tekinnatereera nnyo saddaaka, mbabuulira entegeera biki ebyagendererwa, mbagamba biki byagendererwa. Kubanga bye tulimu zino tuba zonna spiritualism, tuli mu bya myoyo. Mbagamba biki ebigendererwa mu ludda olw'ebyemyoyo. Ogira bugize oti basaba olallamye olidde embuzi totaddeeko dduwe egamba nti ai am wama Qur'an egamba nti wa in min musibatin, simanyi babaseeka aye bagivunula obulungi eri abantu. Wa in min musibatin, teriyo musiba gwonna fabima kasabat aidikum, guba guvudde ku bye mwasooka kukola. Naye omwana oli atavuga nga kagaali kutomera ono oba motoka natomera oli, ate ye nemutomera yakikola ddi? Ng'ate ekyo kiba kyanukula byasooka kukola, yakikola ddi? Emotoka okumulinnya mu musiiba guba gwanukula byasooka kukola. Qur'ani bwegamba. Kakati simanyi baseka bamakasapata aidikum bivudde bwe mwasooka kukola bagivunula batya? Wali abaakuleeta mu nsi amutomedde ng'ate agenderedde, kale abaana n'abazzukulu bali kisasule. Kakati gwe kiggwako nga tokikolangako, wabula wali ku mugongo gwa jjajjaawo bwe yali ajooga, ate naawe n'oteekangamu ng'oli mwoyo, n'oteekangamu ti naye jjajja akoze ekitajja, ng'okyali mwoyo. Jjajja akakoze ojja kisasule. Kati byonna nga tebinnaba mbabula ebyagendererwa, mupenda wano ng'eddwa mugitaddemu nti ai Allah musonyiwe ebimanyiddwa n'ebitamanyiddwa, omwana ono bimutangire. Eyo edduwa esalwa, yedduwa esabwa kuzina embuzi zetugenda okulya, bw'okyerabira oba omulyaza amaanyizza. Nolwekyo tetubali muswiba gwonna gugwa. Ensonga lwaki abaana bagwako emiswiba nga tebagikolanga? Baana okola basasulira ebyo bya kitaawe kikolimo ne jjajja paka ow'omunaana.
ekintu ekyali kirina okugibwawo akiika ne bwe bali kusabira rukuya ne bazibala mu duniya ng'akiika yali erina okukijjawo tekigenda kuvaawo ne bwe balizisoma batya nga rukuya ogiwugamu nabuwusi kigenda kuvaawo nga kirina kugibwawo naki n'akiika sebo abakwata ku nsonga eno mwebale kukola ekijyawo n'obuvunaanyizibwa eri ezzadde lino. Okay, waliwo bingi mbalija okunya ku nsonga eyo naye obudde sirina. Nze filosofe yange mu bulamu nze Katonda simusaba kumpa bingi, obula Katonda nze naye twakkaanya musabe amponye bala zokka. Bala nze Katonda kasaaponya balaayi, mutegedde balaayi kasaazimponya ekifa kibonye. Ekina kye kingasa okubeera ne duniya yonna ng'ate ono olulimi luliko kansa, ng'ate emyoyo giriko kansa, nga n'akatonda tukyasobola eyo bala ensaba Katonda byokka. Era mbirabye mu bulamu bwange ng'ate nzize mbwetegereza, amponyezza ebizibu bingi nnyo ne bannyini byo ne bavaawo omu ku omu nga sira kye mbakoze, nga songeddeko wabula olwokwanga ai Allah mponya bala kalas ndabiraawo nga oli anyumiza nti gundi yakulinako obulabe naye nga ali mulimbo ngaliwo digundi nti kiki nti anti yali ateesa bwati ne bwati yali ateesa te nauzubika mina bala mponya bala iyo kansaba Katonda mpirayo mulamu bwange. Era nga Allah bwe tumusaba abaana bano abonye bala. Nabi Muhammad yagamba nti man asbaha, singa y'omuntu bw'akeera ku makya mu'afa fi jasadihi, nga mu mubiri gwe talina mukalwadde, andahu quuta yawmihi, ng'alina nekyagenda okulya, idhan fafima al-ghina, kati ate mu kimuyita obugagga kyekiruwa ekitali ekyo. Fafima kati kyobadde oyita obugagga ate kiruwa ng'olina mmere y'olunaku olwo lwokka wabula nga wenna otambula oddaalima toyina wali wakakuluma, ekyo kibayita obugagga. Kibayita obugagga. Nze okira ku makya nga nina yaleero yokka ate ntambula bulungi, siwenyedde, sikoze ekyanyanyi, mba nsaba Allah kumponya bala. Biri aba yabimpadde dda emmere y'olunaku olwo yokka ng'ekya tennaba ey'olwo yokka mba sina kyemusaba kirala. Kati nno era Oweekitiibwa Nabi Muhammad yagamba ffe tuli bantu la nakulu hatta najyo, ekunanga ayagala twonya mululu. Ffe tuli bantu abujjana, tuli bantu la nakul, tetulya hatta najyo paka mpozi nga tulidde nti enjala, eddala enjala ekoze eki etuluma. Wa idha akalna la nashba, ate bwe tuba tuliddeko tetulya funduukululu. Eyo okulya yonna n'opakira yendya y'ab'omululu, si mululu gwa mmere gwokka, mululu gwakwagala kuŋŋaanya duniya yonna. Nolwekyo Allah subhanahu wa ta'ala tumusaba abaana bano abawonye dhulumu okulyaza amaanyi abantu abalala, tumusaba abawonye omululu, tumusaba abawonye obwonoonefu, tumusaba abawonye obunnanfuusi, tumusaba abawonye endwadde zonna
Allah zayita fi qulubihim marad, emitima gyabwe gijjudde obulwadde. Fazadahum Allahu marada, kasobera n'endwadde ezo nga Allah akuggyako obukuumi bwe nga weeyongera. Baganda kugamba nali nga tumumbuulira ebyo byonna Allah bibawonye. Akatundu akokubiri sebo kulikayo Makka. Waliwo omuntu atamanyi bulungi oba nnimi tazimanyi oba wa lugono ng'agenda sojja abantu ekigambo kulika waliwo abatagala kukibuuliza tikulika nti kulika batera okugaa ati oye kulika omwaka so kulika yemaka oli nga ow'olugono ati akulika yabadde mu tabu yabadde mu gwena bwetina lugono wabadde mu bifo ebyanukulwamu edduwa era mukama wange ono era yankulemberako nagenda gandaga nti wano kati gira bwoti kati wano kola bwoti kani wantobuukawo nga tokoze bwoti ebyo ebifo ebyanukulwamu edduwa. Era lemu nabadde njogera eyo wadde mu mukolo gwabaddeko abagoberezi ba Kristo bangi neneeyanza nnyo abantu abayise abagoberezi ba Kristo ku mukolo ogwo nembebaza nnyo. Era mwemu be nayogedde omwabadde nti Nabbi Muhammad yo azaalibwa Makka obubaka yamumokkako e Makka naye bwe yatuuka okugenda mu ggulu yatambula okuva e Makka n'agenda e Yerusaalemi gye yalinyira n'agenda ku ggulu teyalinyira Makka. Qur'ani bwe tuwegamba negamba alladhi barakna hawla, twamutwala eyo kubanga awo ekifo ekyo we yalinyira twetoolozaawo emikisa. Waliyo ebifo eby'emikisa, waliyo ebintu eby'emikisa, ate ebintu ebyo eby'emikisa tebeera shiriki ng'obijjeemu omukisa. Omuntu agenda n'afuna olugono olwo n'ayitiriza n'ekigambo shiriki ng'asobola n'okusanga ekkanzu essaati ya Nabbi Yusufu. Abange kitange ye mulese ali atya nti yaziba yakaaba jo n'aziba n'amaaso yaziba tegira bwati nti Allah muzibula amaaso nedda yajjamu essaati ye n'agiwa baganda be nti mugende mumugiise ku maaso ga kitange yati basira kasa mugimuyisaako agenda kuzibula ne baganda bagimuyisaako. Kakati gwe musajja gwo eyo kanzu ogiyita shiriki era bw'ogisanga oyinza n'ojjoogi kwegamba gwe mutukuvu ennyo okusinga Nabbi Yusufu. Tolabye ebintu Katonda byali afundikiddeko nga byafundikiddeko emikisa gya ommeeno nga bagenda babyonoona nga bakulembeza ekigambo shiriki nga bagenda babyonoona. Kakati bonna ensi bwe batunuulire batya buti, ensi batunuulira netya n'eddiini yaffe ey'Obuyisiraamu kubanga okwali kufundikiddwa Katonda kwaleetera Nasru obuwanguzi, ate mwabiyita shiriki ne mugenda mubyonoona ne mubisaanyaawo. Bano abaana ba Isirayiri bagendanga ne bawangulwa mu ntalo ne basaba Katonda abadde ze kabaka anakola ki anabawanguza entalo nagati kale Katonda agenda kubawa kabaka. Wa min ayati mulkihi, obumu ku bubonero obulaga nti nno yeddiza obuyinza bw'obwakabaka n'amaanyi ago ge musaba an yatiyakum atabut, agenda nakumyawo essanduuku. Mulimu ki musanduuku? Fiihi sakinatu min rabbikum, mwe muli emikisa egivudde ewa Katonda wammwe. Wa bakiyata, mwe muli ebyalekwa. Wa bakiyata, ebyasigalira. Mimma taraka ala Musa, ebyalekwa ala Musa, abantu bani ba Musa wa ala Haruna, n'enju ya Haruna. Ebyo ebikadde ebyo agenda gibaddiza kasita yekomawo bweti
tebaddamu kubangula olutalo lwonna. Kati gwe osanga essanduuko eyo nti ekiri gwomanyi naye ate wali badde gwe nonobonabona wekka kati umma ebonabona lulwo totegeera bigambo bibyo. Umma eri mu kubonaabona kuba tolina kyotegeera kuba tonnyonnyolwa otegeera katono ate toyagala kufukkako awo empaka zikuyitiridde. N'olwekyo wabadde mu bifo ebitukuvu watuuse Madiina awaazibwa Nabi Muhammad. Nabi Muhammad we yali ayingira Madiina yali ku nsolo nga